nabaga bannange nnaku zino ebitundu tubikola bya community musobola okubanga mulabula bannammwe tetujja kunyumira ku entertainment yekka but we talk about everything because musobola okubanga mmanya how the world moves on. Tuli ku lifestyle nze waswa Emmanuel muli mutya mukole nyaka ddeke mutuwa nembaga mutugoberera Rose Constructions kuzimba kuba plani za mayumba nebiliko ngebyo bajja bikolera banonye kate mu biketi ekintu kikwasaganya. Bino byawadde Kalerwe wali ku lufula ye Kalerwe a polisi yo Kalerwe yakwatidde omusajja amanyikiddwa nga Bashir Kasumba. Bashir Kasumba ono yakwatiddwa olw'okufera abakazi babadde nga anyagulula n'abajjako sente n'abakozesa n'obakozesa n'abajjako n'akaboozi atya. Olw'okuba nti abantu ennaku zino bali desperate, they are looking for jobs, or receiving our assembly, and I'm going to be able to utilize someone. Mumbere yokumuga ati jaku omule abo yagati kati ono mukuru abadenga mugezigezi yeyiza okulufula kati agenda okusinza kumwala ono gwe yafeze gwe bayita Nabi Jajeni agamba nti Bashir yamusanga ku luzzi Kasumba rawundi yawo mu kitundu namusabe namba y'essimu namugamusuubiza okumuwa omulimu olwokubati abantu ebintu bagiina omukazi olwali akumulimu namuwa kanamba kasimu waiti nakubiri Bashir nakubira Nabija namuga munange soko funa emitwalo 10 ekigendo kule bikozesebwa omuli amatawo ne magets magets bagambuts zogendo kwambala ng'okolera mu lufula yo Kalerwe nga akwata sente emitwalo 10 jeni nga aziwa omukulu ono Bashir asobola okubanga akola ki amufunira akalimu waiti nakutono nnyo ate esimu Bashir ziyaddamu okuba yaddamu kuzikuba nga akwana jeni Nabija nga ne 10 alitutte nga bamugamba nti munnange ngenda te kufunira omulimu omulala ogusinga kuno gwemane ngenda okuwa ngenda kufunira omulimu okusasula emitwalo 9 omwezi Bashir ono Kasumba abigamba jeni munnange waita kaseera nga bwategana ekibatu okusinga ku mpozi jeni gyadde agamba Nabija olwokuba yali excited yakkiriza ebigambo bya Bashir Kasumba era okugenda okumaliriza nga amukozeseza amuggyeko akaboozi abaka muggyeko nga amukoze akaboozi nga mukoze akaboozi ogenda okumaliriza ng'ekkumi alitutte nga nebya July n'abitutte ku bwerere nga amugudde eddabolo owokitegeera kati jeni kwe kwokubira omulanga n'akugeza kubanga omusajja amubuzaabuza essimu azibulooki nze takyamulabako yamusuubiza omulimu amugyeko sente amukozeseza kwe kuddukira ku Kalerwe wali ku lufula n'abaga bannanga omuntu banne bw'ati Bashir yazigyeko sente zange nankola nebino na bino mbwagenda kupa omulimu wano ne bamugamba nedda oyo mukulu mufere era ne bamuteekanya ne bamuyiiya paka lwe bamusettingira awala abalabu baagala mirimu Bashir Kasumba ne bamukwata kigambibwa nti era abadde nga yeefuula omutunzi w'ente mu Kalerwe omwo nga jana ebirya ku nte z'abantu zibaleese ne yeefuula nyinizo n'atunda ebyempewo n'ayitamu n'abula ne sente z'abantu oba okitegera babadde baafuna dooke mulugunya okusobola kubakulira kaligumu lofula eno era ne balalika abantu tubirebe ekigendereza ogenda okubaliza nga omukulu ono bano wammanga okwabadde Rachel Nanyonga Nora Katushabe ne Hadija Nantumbwe ye bonna yali yababeera nga yabakozesa era bagezi okizuula nga ayina emisango ku Northern Bypass Police, ayina emisango e Kanyanya, ayina emisango ku polisi nga ayina emisango nga musawo ku polisi ez'enjawulo naye ng'ekireese kino desperacy eri mu bantu nti emirimu tewali oli kasaga nyina kadiru ng'oyita mmangu nyina kadiru ng'obakunkana so abantu lyomu gy'oli bera strict bera mwegendereza obwavu tebukozesa ensobi banaye obwavu tukimanyi tibungi tewali mirimu naye wegendereza akuwa omulimu atunula atya biki byakusaba lwaki yasobola okusaba sente owokitegeera nabagaana ebintu bya mpa mbembaata nkuwente teri muntu ayinza kuwoyinza kuwambaata n'akuwa nti era okwata embaata egyo soko waayo n'akusuubiza ente tejja kujja kati abantu kye bali mukola bajjobu connectors bange ennaku zino abamu bali genuine abalala tebali naye nga basinga tebali so weberye mu kiasi kubanga otherwise ojja kulugwamu.